mwabale kuhe kuumira kumukuto kwa Uganda lifestyle nze sega wa moreshide akatika akati waluwa akatambi agena maso nokubera nga kasasana nga kano mulabikiramu tamale mirundi junior ononono nga kirabikanga bagobaganyiza okuva mu lukiiko labadde batuuziza neera ng'entawe evudde ku ye kenyine kenyine ono alemeddwa okugondera amateeka g'olukiiko nga kye bamulagira kyagaana okukola lokakkakkana nga alwabulukuse n'akwata ekkubo alufulume mu kugezaako okulufuluma atera still n'ayagala okugenda ne maama we so ng'ate maama we muntu mukulu tayinza kugendera ku biragiro bya mutabani we mu mbeera bw'etyo basenga n'abalala bamaama bataata era obusungu wanene obubalinnye okakkana nga abakoze ndowooza bye bakoze okuva mu busungu kansooke nkutereyo akatambi kaneeno onaawe weerabireko ate osobole okulaba sijja kusaba maama wali omwana omuzukulu mu mutyamu vayoyiriri omusiru Senga. No. Kakacho hii simwa. No. Enjula jana na kumwa mwingira. Ojinaje. Chere bokuza kafe kisa kuhusu. Chere deka kuhusu. Deka kuhusu kila mmoja. Kakacho mama wapa. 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 Akeni mukwalo mwana wo ujya mu kikekira. Muzikemba sasengo ukisara wo mishale wo. Tikirina ko. Ndera genda. Nabayo te bunyo mwayo keda ku onyo. Etikati nene kuri banti. Mubere. Tuli banti. Nabo bebesi kula bonna nabo leza ne okutana. Ndera bo tategeerono. Vogwa gendo, vogwa gendo kutereka kugenda. Agenda chukira nesho kasia. Mama mleke mama. Mama mleke. Senga kakana mukoko. Okuja konga oyeshira. Nino bijulala. Nino muamu na yebijenda kutia. Ngabijulira alwa. Sio. Bize kuoyo ngabijulira chika. Ni usanzo muziwa. Nenda tukuze na chikati nene. Mutabani. Ochitetera. Oyo mara bampata ham na mpata. Ne la sin. Mbiri na bifana. Awulira. Ngabiyeto nda. Kusaba zino. Je suis là. Tu m'as dit là.
buli gwe chikwata kwenye nanti ava mutwa gwalwa kwa mwana kulinya oyo era ko pulija ziweleza ko ne police yes baba nnyana na bikwa chize chibamba bamo buli we ali babambira gamo aloza ntia manya kuvuma eh amanyi kubanga nzana lukwako kati ensonga za junior azata andika bwe yagenda kumukutu ogumu ogwa YouTube nga ye mulugunya ku nsonga nti abafamira abakulemberwamu omusika wajjajjawe ononga ye mwami Sali ne bagenda wakati kiro nga bagala okwetondera obwakabaka era ne musika wa tata we ononga na ye John Sali abasobola okubanga batuukayo ne maama kusaidi eri eyezzana kati bomu kwetonda betonda on behalf of omugenzi tamale mirundi abagamba nti basaba okusonyiyibwa olw'ebyo muganda waabwe twata waabwe bye yakola kati ono yalabanga kimukutteko kwe kusalawo okujja afayalinge back era nayogera ebigambo bingi nnyo. So mu mbeera bwetyo andoza abafamire bwe balabye nga kibakutteko nnyo omuli okubaswaza n'ebirala era nga bawulidde mu bigambo ebyabadde eby'okubayisaamu amaaso mwe muli tamale okubagamba nti mu butuufu obwongo temuli n'ebirala era yakomekereza alaga nti ekika ekyenkima agenda kivaamu ate agende mu kika ekyembogo n'erinnya aliyakyusiza agamba bamuyite Kyagulanyi. So mu mbeera bwetyo ebyo nabyo bw'obigattiriza ekyamazima nga tebikola makulu nga tebikola makulu era enjogera ye ng'eyagala okufaanana muko n'ey'omugenzi kuba n'ey'omugenzi lumu yagamba koko nti ye kika kyekima kivuddemu olw'ensonga nti tamanyi we batuulira oba tamanyi nkima we zaatuulira ne zisalawo okulonda omukulu waakyo kale olw'okuba nti oli munnange twali tumumanyi ebikolwa bye embeera ze ng'oluusi ebimu abyogeramu kujeregerera mu kusaagasaaga so kati ono weyayogeredde nga mu famire alimu nga mwana taata we weyayogereranga mutufu mu famire yalimu nga musajja w'amaanyi nga alina entalo nyingi nnyo z'alwanye era nga bangi nnyo abamuwa ekitiibwa kati ono omwana ye mu mbeera bwetyo ndowooza n'ayagala ate okulinnya mu ngatto za taata we ovwiki ngatto nnene nnyo. So nze kye ndowooza ku nsonga eno ensobi yonna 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 tujja giteeka ku junior wenyinza okyogera ensobi yonna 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 tulina giteeka ku junior buli muntu alina endowooza ye famire eba yasituka n'egamba nti keegende nawe walina endowooza yo n'osalawo k'osigale kitegeeza endowooza ey'okusigala tebakusibaamu mugwa ne bakutwala bo baagendanga bo kati gwe mu kugamba nti olwanira legasi ya taata wo ekyo kiba kikyamu kubanga omuntu asobola okubanga waali era omufu tasalirwa musango ebibye bibeera biwedde kitegeeza mmwe abaliwo mmwe abalina okukuuma ekitiibwa ate era mmwe abalina okutambuza oluganda olwo olubadde lukyaliwo nti bw'otunuulira tamale mirundi bwe yali ku kitanda ne mu kuziika abantu abamu be yalinga akolokota ate mwattu mulaga baamubeererawo mulaga nti baamubeererawo era mulaga nti abamu yagenda ova mu bulamu bw'ensi ng'abasonyiye so si nti buli muntu gwe yali anyiiziza yalina obusobozi mu kiseera ekyo okugenda ng'amwetondera naye osobola okwesanga nga mu mutima gwe kyalimu kuba w'obalaawo abantu nga be mwamenya bataano n'ogamba nti ono bonna taata yali abasonyiye era ng'akkiriza n'okweddamu okukolera omukulembeze w'eggwanga kiraga yali yeemenye mu mutima kati waliwo obusobozi nga n'eyo yalituuseeyo
singa bajja mu ddwaliro n'agamba ne bano mbasonyiye naye munange Katonda teyamusobozesa kutuuka yeeyo so n'akomaawo kati bano bonga abantu abakulu basobola okulabira ewala bagamba ne bino katugende nga tubitereeza ate obulamu butambule bano okugenda eri sisuubira nti nno bakyekolera bonga bo wabula nammwe abaana tosobola kera ku makya noga nti oguddewo lutalo na bwakabaka igwe kubanga sometimes olutalo osobola kubanga tolufunamu kuba tosobola busobola ne bw'oba okola otya so mu mbeera bwetyo numbers zino eno sometimes zisobola okuleetera abantu obuzibu gwe buli woyogera ekigambo ng'omanyi nti kigenda kutwala attention y'abantu kituufu kibatwala but mu wiiki emu eyeba eweddewo ng'abantu bali ku kintu kirala mu mbeera eki kyentegeeza okufa kwa mwami Tamale Mirundi kwalibadde junior kuwa ekyokuyiga n'ekyokumanya kutya nti we mwali mu ddwaliro mu bantu abaasulanga ku kitanda mu bantu abaasiibanga ku kitanda abaleetanga emmere temuliimu bantu baweera 10 b'ebbali era ojja kulabanga igwe baganda bo ne bamaama bo be baabeeranga ku kitanda newankubadde mwami Tamale Mirundi yalina emikwano mingi nnyo era egyasobola omuweereza akasente egimu naye ate egisinga obungi nagyo tegyalabikako kitegeeza nti mu mbeera ey'akazigizigi famire yo yeekubeererawo kati ffe bannamawulire ne bwe tubanga saawa zino kozi zaffe z'osinga okufuna mu kaseera kali eri akazibu togenda zirabako kubanga tujja kubeera ku mirimu gyaffe nga tukola nga tunoonya content mulalolo gwe tokyasobola owulira kitegeeza nti famire yo ate yeeyina okubeera okumpi famire yo tetegeeza maama wo akuzaala no baganda bo basenga bo bamaama bo be balina okubeera waawo kuba be babategeera ensonga zo era basobola okugumiikiriza ne bwe guba omwaka mulamba nga bali awo bakujjanjaba nze ndowooza okufa kwa taata omu olina okufunamu ekyokuyiga mu mbeera ey'akazigizigi baani abaabeerawo omuntu n'akuwa obukadde 5 tebujja kukusobozesa kujjanjaba wali mu ddwaliro nga tewali akuliko owulira so mu mbeera bwetyo ekitiibwa ekikuweebwa nga ggwe omuntu n'emikisa gy'ofuna giviira ddala mu famire kasita otandika okusoowagana n'abantu mu famire taatawo be yali awo ekitiibwa omusika wa jjajja wammwe n'otandika omuyisaamu amaaso ng'omala gamwatula mu kamwa ng'ate ne taatawo yabeererawo yamuwanga ekitiibwa n'omuswaza mu lujjudde tomanyi baana kiba alina tomanyi background ye gwe n'omala kwegamba gafulumya bigambo mu ngeri etasaanidde ogenda kufuna abantu abakuwagira mu nsonga eno bakuwage bagambe kino na kino na kino na kino naye okubuulira mudda ensonga ng'eno nti batuuse n'okugamba va mu lukiiko otambule ogende ojja kwekanga nga mu butuufu ekukosezza example singa abadde bulooga oba abadde muntu mulala yenna yenna nakkuba ekintu oba nakkasukira ebintu n'agenda nga akusindiikiriza ng'abo we bakusindiikiriza waalibadde tolwana waalibadde olwana naye olaze some respect eri bo ky'ova olaba obadde mukkakkamu tunuulira nnyo maama wo bw'atuuse mu bantu abo abadde mukkakkamu nnyo abadde mukkakkamu nnyo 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 kati abazadde nga tekyekyokulabirako kyaffe mutunuulire kyakola naawe okoppe osobole okwekkakkanya families ebiseera ebisinga obwo busika omugwa kubeeramu nti famire yeeno tekwatagana naye eno n'ebirala naye era omusaayi tekivaawo mwami Tamale Mirundi yagendanga mu state house wa at the end of the day yawunzika nga bamuziza ka naawe oli wakuddaka so nze ndowooza nti oli muvubuka munnaffe naye ensobi z'ekivubuka zino eno waliwo abazikola out of camera naye ate gw'oba ozikolera mu kamera ensi ejja kukujaajinga wano ojja kufunayo abakuwaga nti junior gwaliko
But after some time, ensi ejja kukwabulira ekuveemu badde ebbali bakutunuulire ng'ensi ekugoya wekka. Amasannyalaze goyina ssaawa zino eno ng'oyogera kino oyogera kiri bwe ganaggwawo ojja kuba ng'osigalidde kudda mu famire yo nti bannange nina ensonga bweti ne bweti nina ensonga bweti ne bweti nina n'ensonga bweti ne bweti. Kino oludde n'abantu abaali badde bakusembeza basobola okujjajinga olw'empisa zo bano abaganda okuwaga nti baawo baawo tewali n'omu g'ogenda saba mutwalo gwa ssente tewali n'omu g'ogenda kuddukirako omugambe nti ntasa mu kino wabula nze wenna akunyiga abo boyina okuddamu n'onnyonnyola ensonga. So tugondere bakulu baffe mu mbeera bwetyo. Nze Ssegawa Mulishiti. Ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galiibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wennyini wennyini w'oli wulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda, nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe.